Diange sugwe mundi okusose okubera ko mugeto they part of my life once na bela ke kamoche yo for a long time almost miaka ngenda ngambera mugeto e kamocha wano ikatanga na itanga onyonga nchasoma kwanze nasumiranga makirele wano nenga twa twita bonga mbanve kamocha mpita wano nengenda kusomero naye na ku university naye embera ya geto njimanyi bulungi nyo rakwanti mbadde nsubira nti twandibadde nga maybe waliwe chenja wale chuchu semu after a long period of time tuwa de tuze wano kudukulaba kuboksa wafe boksa Helen Baleke era yarabika ko sometime back nga ina challenge ya manyi nyo nga bola vye kunjua veda ngekuwa wetonya umwala gujula amazi nega ingira munjuye so ina abana abato bala vida kwa tukemba ina abana umosabili mwomu ya kunganyiza kusharuba veda nabo kati nga mazi bwe gayingira osanga balina ogasena ogatekebwa eri enkuba bwetonya gayingiza ebikyafu so twabiraba ku bikutu ngaagezako okweddukirira ku bantu ajye bamuyambeko era kyekindeese wano kukonfaming ekyo era ntuse wano mutufu ng'embeera bwekyo bweri ekisenge kigenda nakugwamu munda nga bw'okirabye kikwasa ennaku nti boksa akiikiridde Uganda ku mpaka za Africa nawangwa n'omudaali gw'ensi gwa Africa nga continent kuba yali mu mpaka ezaali Morocco n'afuna bronze medal so kuba nti eggwanga lyaffe terimufuddeeko kimala n'abanga ali mu mbeera bweti so kiba kizibu nnyo n'okukula kukanya emizanyo gisigadde because omuntu ajja kwebuuza nze nye nfune muki because bw'obanga champion ali mu mbeera bweti kati gw'omuto okulakyo baate ogenda okuzanya omuzanyo ogwo nze ngenda kukubira omulanga gavumenti nga mpita mu bitongole byonna byonna ebya gavumenti National Council of Sports, Ministry of Education and Sports, ne government okutwalira awamu nti mu butuufu tebafuddeeyo nnyo kukka wansi kumanya abaana abano obulamu bwe babeeramu kati ng'ono omukyala muzanyi wa ggwanga we twogerera takyali muzanyi w'ekatanga takyali muzanyi wa federation kuleva eyo kati muzanyi wa ggwanga kuba bwafuluma ebweru awisa Uganda ekitiibwa tawisa Katanga kitiibwa so n'olwekyo nze ndowooza gavumenti yandibadde evaayo ne bane special program eyokuyambako abazanyi bano sometime back twali twogera ku reward system naye naye nawe yakoma teina kyamaanyi kyegasiza so wesanga nti n'ebisuubizo byebabasuubiza ng'abazanyi kuba president Museveni naye yasuubiza nti buli mwana awangula omudaali ajja kufuna omusaala buli mwezi sente tebazifuna sente tezituuka tezibeerawo abazifunye teziri consistent kati wesanga nti mu butuufu tebayambiddwa era kyekituleese wano confirming ekyo engeri tulina eddoboozi eddene nti maybe we twogera abantu banjasa okuwuliriza so nsaba National Council President's Office muveeyo mu intervenige mu mbeera bweziti according to what we've found here work needs to start immediately and I call upon all other well wishers who can come and support her help her get a better structure we really call upon you guys to come and support her she's Helen Baleke if you wish to support her you can maybe she'll give you her contact. Maybe people can call her and all that. Or they can come out, contact through the Federation. We'll still connect the two people or the two parties. So whichever way, or anyone willing to help, you can come to our office in Lugogo. Then we can connect you to Helen Baleke and all the other boxers in this place. Or she'll give you her number, then they can call her directly. The same way, no issues there. But for me as the president, I will help you start the project. And I'm going to give you a sum of 1,000,000 shillings, and that can help you start. Then all other well-wishers can come on board and also maybe support your cause. So this is 1,000,000 that I'm going to give her, and I hope it will help her start on the process. As we also look for other friends who can come in and support this.